We wow. Mumawulira amalala. Saba sumba wesaze kuru erie Kampala. Po semwogerere onakalati dabazadde okulabirira obulungi abaana baabwe abadde abatiza omumbejiza Beth Mpologoma ng'ono wa mulangira wasajja Kintu. Abakristu bakunganda mu lutikko e Lubaga okwetaba mu misa y'okubatiza omumbejja Elizabeth Mpologoma n'okujagulizaako mu mulangira wasajja Kintu n'omuzaana Marion Nankya olw'okuweza emyaka 10 mu bufumbo. Emisa yeetabyemu abaana b'engoma abakulembeddwa mu mulangira Richard Ssemakookiro nga ne maama Nnaabagereka tabatumidde mwana. Ekulembeddwa mu Ssaabasumba w'essaza lya Kampala Paul Ssemwogerere asabye abazadde okulambika obulungi abaana. Okufuna enziwuka yabuto tubeere nabo kusobola okuyamba omuntu oyo akule mu by'amagezi akule bulungi mu mpisa ennungi yaffe y'obuwangwa z'eggwanga asseemu banne ekitiibwa alina ekisingawo obukulu amanyi Katonda. Alaze obukulu obuli mu kubatiza bw'atyo ne yeebaza omulangira n'omuzaana olw'okuleeta Mpologoma mu ekereziya okubatizibwa. Mwebala omukisa gw'omumpadde engalo zinisiibwa okuyiwako amazzi. Oluvannyuma Ssaabasumba abatiza omumbejja Mpologoma. Omulangira wasajja yeebaziza Ssaabasumba olw'akadde k'abawadde ate n'omumbejja n'abatizibwa mu lutikko ey'ebyafaayo. Wano wetuli yali mbuga olubiri lwa Ssekabaka Muteesa olubereberye ye Ssekabaka yasiima n'aluwa ekereziya Kiweebe etandikira ate okuwunya eddiini mu Uganda yonna ne mu masekati ga Afrika wano. Olunaku luno okusinziira ku mulangira wasajja baluwaddeyo okufumiitiriza okusomoza kwe baze bayitamu era n'okujaguza emyaka 10 bukyangawasa omuzaana Marion Nankya. Olunaku luno nalwo tuluwa eri Katonda nga twebaza ebyo bye twayitamu bye yatuwonya. Ebyo nga bitadde ku bbali Ssaabalabirizi Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu awadde abazadde amagezi okulambika obulungi abaana mu nsi eno gy'ayogeddeko ng'ejjudde okwonooneka. Abyogedde mu kkanisa ya Central Rock entinda mu Kampala mu kusinza mwateeddeko emikono abaana 238 okubali ne mutabani wa minisita w'ebyettaka Princess Passis Namuganza era n'abakuutira okweyisa obulungi. Ssaabalabirizi abudde abaana nti ensi eno ejjuddemu ebisoomooza bingi wabula tebibabuzaabuza naye bajja kusoma. Be very careful then how you live, not as unwise but as wise, making the most of every opportunity because these days are evil. Minisita Namuganza asabye abazadde okuliza abaana mu ddiini n'asiima Ssaabalabirizi olw'okulyowa abantu emyoyo. Abazadde era basabiddwa obuteyambaza abaana engoye ezigenderamu okubaweebula. Nebisa zaabwe zikikuseera omutima wange batandika okubasomesa wano.